Yes, PROJOURN Media ate mwetuzo ensonga zeyongedde okutabuka nga tebannamutemula basoose kutemula nte ziri ku faamu ye omukulu Bassajja Mivule abeewuwe abamuhozi project bamwefuulidde kankulekere akatambi okeewulirireko. Eyifudde bagiwadde Butwa. Olubuto olulaba efiridde mbulumi buyitirivu luna luzimbye, that's poison. Ebadde lubuto lwa myezi musanvu ngebulayo ennaku nkaaga ezaale bagise abakafiri abatatya Katonda. Ebisolo byange batandise okubitta naye tetugenda kutya, tetugenda kutya, tugenda kufira ku mulimu nga balubu. Bino tebijja tutiisa, tebijja kutujja ku mulamwa. Batandise okukola bino to scare me, naye tebijja tutiisa, tebijja tutiisa. Ebisolo batandise okubita naye Katonda gyali essaawa yonna ennaku zaabwe nabo zijja kugwako. Toyinza kukola bibi n'okola ettima ku bulamu bw'abantu, abantu mubatta, ebisolo mubitta, ennaku zammwe ana zijja kugwako. Kakati eno ensolo erina musango ki gwe yakoze? Kirina musango ki gwe? Ndoza mulaba bannaffe be tulwanyisa, mulaba ettima lyabwe? Bino bye tubagamba tebatekwa kujja mu buyinza. Abakafi abantu abafaanana bwe bati ku ttima erifaanana bwe riti bakwasa obuyinza nga be balina amajje, be balina poliisi, olabe kye banaakola. Katuwagire Pulezidenti Museveni paka lasiti, kubanga ali far better than these pigs. These are idiots, real pigs. Kati eno ente ekoze ki? Ogita ogitira ki? Ebyovu biibyo, ebyovu ebadde yuwa, ebyovu obutwanga bujinyoola.